Waze wakusikwa muguwa ukwa maanyi muda mu parliament ya Uganda ule Emmotoka ezitemya ng'omuntu parliament ziyagulidde abakungu baayo. Okusikwa muguwa kuno okuva ku nsimbi mpitirivu parliament ziyakozesezza okugulira abakulu Emmotoka songa akakiiko ka parliament ak'ebyembalirira tekayisangako ku nsimbi ezo. Parliament ya Uganda yagulidde speaker wa parliament n'omumyuka we Emmotoka empya kapyata ezekika kya Mercedes Benz S5 nga buli motoka yabaliriddwa nga egenda kusaasaanyizibwa k'ensimbi akawumbi kamu n'obukadde 2 weneetuukira wano mu Uganda. Emmotoka zino zombiririza kwemeta ensimbi omugatte obuwumbi 2 mu obukadde 4 nga zisuubirwa nti za kutuusibwa mu Uganda omwezi guno, naye ng'ensonda zitegeezezza nti oyo omumyuka wa speaker wa parliament Thomas Tayebwa yo yatuusiddwa dda mu ggwanga. CBS FM ekitegeddeko nti ng'ogyeko speaker n'omumyuka we, abamu ku bakamishona ba parliament nga bano be batuula ku lukiiko olufuga parliament oluyitibwa parliamentary commission nabo bagenda kuweebwa emmotoka zino embisi ng'enjogera bw'eri. Ku bano era kitegerekise nti ne woofiisi yakulira oludda oluvuganya gavumenti mu parliament nayo bagiguliddeyo emmotoka. CBS era kitegeddeko nti waliwo ne badirekita 5 mu parliament ya Uganda abakulira ebitongole ebitambulizibwako emirimu gya parliament nga nabo bagenda kufuna emmotoka ezitemya ng'omuntu. Wabula Muhammad Mwanga Kivumbi ombaka akiikirira Butambala era nga memba ku kakiiko ka parliament ak'ebyembalirira yeewuunyiza parliament gye yajja ensimbi eziguliridde abakungu ba emmotoka bwe zityo kyokka nga mu mbalirira y'eggwanga gye baakola teziriimu. Emmotoka z'abakulu ba speaker n'omumyuka we sente zibakozesezza eno budget gitwakayisa of course teziriimu kubanga twaziisizza budgeting abazi bazigula dda ate teeka erigula tekukkiriza kugula kintu nga tolina sente nene mu budget y'omwaka ogwaggwa nga tugiyisa tetwateekamu sente za kugula mmotoka z'aba speaker wadde ba commissioner. Wabula yomba kwa wabukoli sentro nga na ye kamishona wa parliament Solomon Sirwanyi ategezeza kya basa nti nabonga ba kamishona betaga ye motoka kubanga zibavuga tisicha ba womira bulungi. Nenga nafe na tuetaga kwa motoka zitukosera zimaze over 4 years 5 katika wazo mazumi ya ketano wawo etaga hizi tu kundi na kamishona wa jena kufuna kubanga motoka za abakulembeza katuliti Edward Chwanuka sekandi group weyo za gulide motoka weyo era vili mbajete era vili mpansu. Kawefibe wa CBS okutuukirira omwogezi wa parliament Kuliso Boro okwongera okutangaza ku by'emmotoka zino na buli kati akyagudde butaka. Nga akakiiko ak'ebyokulonda olwaleero katandika okuwandiisa abakyala ku byalo n'ekigendererwa eky'okukola register y'abalonzi abaneetaba mu kulonda olukiiko obw'obukiiko bw'abakyala mu kulonda okutandika mwezi ogw'omusanvu mwaka guno. Abakulembeze b'abakyala mu bibiina by'obufuzi bakukulumidde akakiiko ak'ebyokulonda olw'okulwawo okubanjulira mu butongole ebyalo ebipya ebyateekeddwawo. Okuwandiika n'okuwandiisa abakyala kuno kwakumala ennaku 4 okuva leero okutuuka ku bbalaza ya sabbiiti ejja. Paulo Bukenya omwogezi w'akakiiko ak'ebyokulonda mu ggwanga akowodde abakyala bonna abawezezza emyaka 18 n'okweyongerayo bagende ku byalo byabwe bewandiise n'agamba nti omukyala atewandiise si wakwetaba mu kulonda kuno. Era nga twafunye abakozi ne tubaweereza mu byalo eby'enjawulo okwetoloola eggwanga lyonna basobole okukola omulimu guno. Omulimu guno ogenda tusobozesa okufuna register gye tugenda okukozesa mu kulonda obukiiko bw'abakyala okugenda okubeerawo ng'ennaku z'omwezi 7 omwezi ogw'omusanvu omwaka guno n'oluvannyuma era abakyala bano we bagenda okubanga beeyongerayo okulonda ndendera ogwa omuluka mpozi ate tufune na okulonda ku ggombolola ne ku disitulikiti okutuukira ddala ku kakiiko k'eggwanga. Akakiiko ak'ebyokulonda kaateekawo ennaku z'omwezi nga 23 ne nga 24 omwezi guno ogw'omukaaga ng'ennaku ez'okutimbirako enkalala z'abalonzi abakyala abaana babewandiisizza n'abakyala ku byalo okuzeekenneenya okuggyamu ensobi n'okutereeza batasaana kubaamu. Okusinziira ku tteeka erifuga okulonda okw'abakyala abavubuka abaliko obulemu n'abakadde okwa electoral college okulonda kuno okutandikira ku byalo olwo abalondeddwa mu byalo ne beerondamu olukiiko olw'omuluka ne bagenda nga beeyongerayo waggulu. Abalondeddwa ku muluka beerondamu olukiiko olw'eggombolola abeggombolola ne beerondamu olukiiko lwa disitulikiti oba munisipaali n'ebibuga so nga abalondebwa ku mutendera ogwo be beerondamu olukiiko olw'eggwanga lyonna.
obukiiko bw'abakyala bumala ekisanja kya myaka ena ng'obuliko kaakano bwalondebwa mu mwaka 2018 mu mwezi ogw'omunaana. Wabula abamu ku bakulembeze b'abakyala mu bibiina by'obufuzi eby'enjawulo bagamba nti baagala akakiiko ak'ebyokulonda kabannyonnyola ebyalo ebyayongeddwa mu lukalala lw'ebyalo mu ggwanga lino n'enteekateeka y'akakiiko ak'ebyokulonda gye kalina okulondesa mu bitundu ebyo. Akulira abakyala mu kibiina kya National Unity Platform era omubaka omukyalo wa Kasanda mu Paalamenti Flavia Kaulina Bagabe agambye nti wadde nga akalulu kano bakeetaaga n'akakiiko ak'ebyokulonda kakyalina ebyokunnyonnyola bingi. Electoral Commission ebeere njerufu mu bintu byonna byekola, ebeere transparent kubanga essaawa zino batugamba nti bayongezaamu administrative unit eziteekeddwa okulonda 7 n'okusoba ate nga tebanatuwa administrative units zino, tetuzirina, tetuzimanyi. Kati baagala kutegeka akalulu nga tetumanyi na biki bye bongeddemu, ziri demarcated bazituwanga tetuzirina, n'olw'ensonga twadde tuzibasaba ebbanga ddene tebanazituwa, batugamba document nene, batugamba bakyakompailinga, bakyazi allocate kwegamba. Electoral Commission etanse emivuyo gyayo. Ye Hamida Nasimbwa, omuku bakulembeze b'abakyala mu kibiina kya Alliance for National Transformation, agambye nti abakyala bakyetaaga okusomesebwa okulaba ku bukulu bw'ebifo byebagenda okuvuganyako kubanga bangi tebamanyi na bukulu bwabyo. Abakyala abaana baabwe bali mu makomera babundire eyo, abaana baabwe bali kitalya, bali mu mpitale detention. Ekizooka tetulina demokrasi mu Uganda. Okulonda, it is no longer an election, it is a selection. Still during those women camp elections, genda kuyisao, abantu ba kibiina ki. Wabula saba kunzi w'ekibiina kye NRM Rosemary Nansubuga Seninde agamye nti NRM yeetegese bulungi era akalulu kano ekeetaaga nnyo. Kubiriza abakyala baffe bonna okulaba nga betanira okugenda okwewandiisa basobole okubeera mu nkalala zino, kubanga ekisooka obukulu byonna kwe kubeera mu register ya Electoral Commission. Ekyokubiri, nkubiriza abakyala baffe era okusobola okulaba nga ate ye ssentebe w'akakiiko ak'abakyala mu ggwanga aka Uganda Women's Council Hajati Farida Kibowa naye agambye nti akakiiko ak'ebyokulonda tekakoze kimala kusomesa bakyala ku bukulu bw'okulonda kuno. Tewabaddewo nnyo okusensitizinga abakyala ku nteekateeka eyo naye ng'ate oredi egenda mu maaso, kale bwe banaba nga bamaze bayinza okwongerayo obudde kubanga nabo tekibayamba okukola akalulu ng'abakyala abasinga tebaliimu. Naye registration yeno ey'abakyala ate nga nabo oredi baba bafuuse bakyala kati bamiddwa omukisa ogw'okwewandiisa. Omwogezi w'akakiiko k'ebyokulonda Paul Bukenya ku nsonga eno ategeezezza nti abeemulugunya nti bannaweebwa nkalala okuli ebyalo ebijja batuuke ku bitebe by'ebibiina byabwe enkalala ezo zaaweerezeddwa. No, omuwendo gw'ebyalo gumanyiddwa, buli disitulikiti yaweereddwa olukalala lw'ebyalo ebyategekebwa n'ebikwasaganyizibwa, kye tuyita harmonized list. So ebyalo bimanyiddwa omuwendo gwabyo, buli disitulikiti abakulembera ebyokulonda district election officials balina olukalala olwo. So abakyala naddala n'ebiina by'obufuzi twabiwadde engeri okukwatagana n'abakozi baffe abo okumanya ebigenda oba ebisingakawo. Manya obuvuno obuddo obw'eddembe lyo, tonyigirizibwa. Dembe lyo ery'obwebange. Dembe lyo akutuusibwa ku Nana Herbal Mouthwash. Okukuuma akamwa ko nga kayonjo, senyesa Nana Herbal Mouthwash. Ozizza amannyo okulwala, okunyenyeera n'okuvaamu olusaayisaayi. Nana tumukomezaawo mu ccupa empya enyigiddwamu ekigambo Nana wansi ne mu mbiriizi. Kakasa nti oyo alambiddwa bw'atyo gwe bakuguza asangibwa mu famasi ne supamaketi zonna. Yawandiisibwa National Drug Authority nga bali wamu ne Sahara Mchuzi Mixi. Akanza ali akazitoye mpazo ne zifuna obuwoomi obusukkulumu. Saako Sahara Tangawizi Tea, amajani agawa chai wedde kende naye n'afuna obuwoomi obutagambika. Byakakasibwa UNBS nga biri mu maduuka gonna. Moteke pia ilirungamye enkolagana wakati w'ompangisa ne Land Road Way. President Museveni yataddeko mukono kimenya mateeka nnyini nyumba okubuulira omuntu yenna ayagala okupangisa ku nyumba ze nga munnamateeka Usama Sebufu bwannyonnyola. Kimenya mateeka obutaba mupangisa lisiiti bw'aba akupangisizaako ennyumba era bw'akusaba lisiiti olina ogimuwa oluvannyuma lw'ennaku 5 bw'ebanga kirimu buwandiike. Mulimu etteeka erigaana omuntu okugaana okupangisa omuntu ennyumba ng'osinziira ku buwanga bwe oba eddiini ye
obechi bina chabi ufuzi chakiriza amu nebidala binji nyo kwe gambo gano umuto mwe nyumba anti gwe olimu Sudan sikuwa nyumba yange gwe olimu Uganda ovo olimu Musoga sijia kuwa nyumba yange tigwe olimu Siramu nze sijia kupangisa echo chimenya mateka tokirizi wa kugana kupangisa muntu yenna olw'ensonga zonnezo nti goli mukyala nze mpangisa basajja bokka goli w'abaana nze mpangisa bavubuka ebyo byonna mu tteeka lino epya bifuuse nga bimenya mateeka. Abatuuze mu kabuga ke Kabiji mu town council y'e Butenga mu district y'e Bukomansimbi basuze ku bunkenke obutoogerekeka olw'amagye okuva mu nkambi y'e Kasijjagirwa agasazeeko ekitundu ekyo ng'eta bw'evudde ku nkaayana z'essomero ly'Abayisiraamu erya Kabiji taku wa Islamic School ezazeemu. Omusasi waffe Mubaraka Sebufu Junior akatuwa ebisingawo. Ensonga z'essomero ly'Abasiraamu erya Kabiji taku wa Islamic School okutuuka okuyingizibwamu bamutaseka ab'amagye kiddiridde oludda lwa Sheikh Haruna Jemba akawungeezi k'eggulo okulumba essomero eryo nga lukulembeddwamu bakanyama wakati mu bukuumi bwa poliisi y'e Bukomansimbi ne bazingako essomero lyonna n'ekiragiro bo kye bagamba nti kyavudde mu kkooti ekibawo obuyinza okuliddukanya. Ebyo olwagudde mu matu ga Mawanda Abdu Jabba ng'ono gye buvuddeko yaweebwa obuyinza obuddukanya essomero eryo okutuuka nga kkooti esazeewo eggoye ate naye n'alumba n'ekibinja kye nga bano bo bagumbye wabweru w'ekikomera ky'essomero nga bo bakanyama bali munda. Omubaka wa gavumenti y'Bukomansimbi Sharon Yankunda yalabye guli gutyo n'alowooza nti embeera ey'okuyiwa omusaayi eyaliwo ku lusoma olwasooka nga luggulwawo eyinza okuddamu bw'atyo naye n'alagiriza abasirikale b'eggye lya UPDF abasoba 30 okuva mu nkambi e Masaka ne bajja ne basalako ekitundu kyonna era ne balagira abapoliisi wamu ne bakanyama okudda gye baavudde olwo obuyinza bw'essomero lyonna ne babweddiza. Omubaka wa gavumenti Sharon Yankunda tumulina katunnyonnyole bwe gwabadde ekiro kyonna. Ntakulembera security mu district nga nsanga embeera yo etebadde nungi community n'abantu bona bajjudde ku geeti munda mwesibiddemu gurupu eri ne bakanyama baabwe nsanze osistation mbuza kiki mubandetedde court order baji implementinga ku public holidays oba ku weekends. Webale Mubaraka Sebufu Junior mukatundu kaffe nze nga bwe ndaba tukuleetera abantu abagundiivu nga baddamu ebibuuzo ku nsonga ezisingwa bannayuganda. Omukulembeze w'eggwanga Yoweri Kaguta Museveni yalangiridde nti Uganda etuuse okulangirirwa mu lubulamawanga agali yaddeko mu byenfuna mitonyika mu statasi wakati mu kuwakanyizibwa okw'amaanyi okuva mu bakugu mu byenfuna ne bannabyabufuzi nga bagamba nti kino tekisoboka. Omu ku bawakanyiza ebyayogeddwa Pulezidenti Museveni ye yali minisita w'empisa n'obuntubulamu Dr. Miriam Matembe ng'agamba nti Uganda ekyalina olugendo luwanvu ddala okutuuka ku byogerwa Pulezidenti Museveni. Bino Dr. Miriam Matembe abyogedde addamu ebibuuzo ebya Alex Nsubuga mu katundu kaffe kano nzinga bwe ndaba. Honorable Matembe, bwe nga bw'olaba ki kye wajja mu kwogera kwa Pulezidenti? Yayogedde yagambye nti eggwanga lituuse mu middle level income status. Kugamba kimanye omukulu ono oba alowooza nti abantu oba yetalaba n'alowooza nti naffe tetulaba. Bagamba middle income. Yes, middle income for some people. Ye bwalabira ddala nti ye kimu kyonna omuntu kyayagala kiina na banne abatono ndoza naloza nti eggwanga bwirituwiri amanyi omuntu bwaba avudde bwavu obubi bwamala kubuvaamu n'alaba neyeerabira buli kintu kyonna gye yava katono nze ndaba bwatyo bwali kugamba ye bigenda mu nsi tabimanyidde ddala ate nze simunenya kubanga abantu bonna abasinga obungi basirise batidde nnyo tebaagala kwogera basirise lwaki kimanyiza abantu bonna nze olaba oluusi abalala abantu bwebaagwera nange ne bagamba nze ntya n'okutya kutunda bannaggwe nga batukulabeera naawe abantu batuuka n'okutya kuntu okubeera ne matende kiyinza kukuleetera ekizibu kugamba leadership ebyokukolera abantu n'okukolera eggwanga yabivaako dda
eno gamba yungu mufasi nze simanyi 2.4 billion bule motoka ya speaker ne deputy speaker speaker ne deputy speaker bongera kosi ku middle income na ye katobaye middle income lwakibo bwe barwara bana abamanya abafuna sente esinga yobungi kuba ba flying everywhere je bagenda kusira nokufa eyo middle income jombulira anti honorable bagamba nti kati byayagala bikome byayagala bikome abadde akola ki badde ndowooza byonna bibaddewo nga kwali emyaka asatu mukaaga yajayogera byayogera ekisinga obukulu yagenda mu nsikoosiko abajjukiza bannayuganda wa gye tuvudde ne gye tulaga twali tulina gye tuvudde nze kugamba isi ey'okukwagala obukulembeze obw'oluberera kyagijjako mulamwa gwe twaliko abatandikira ddala mu 1986 Honorable Matembe. Yes. President yagambye nti mwe bannabyabufuzi abali ku opposition mwe ababuzaabuza bannayuganda kyanaku nnyo kati gamba bo opposition ku 529 members of parliament abo opposition bali kinana kati abasingayo kuteegwanga be bani esente ezizo baziwawo n'omukazi badwariro teririwo bamwongera z'omwalina byagenda kukola abakora decision ezo bo opposition iyo baye gavumenti gye bakora byonna nze kanfuulire bworoze oyo omukazi sente ez'eddwaliro laziria zo yeka eddwaliro etaliwo zaragawa kati babadde bamuwa neyo project ey'omwanyi ezo zonna bakola sente zakujja kuteeka kweno project gy'owulira gye baliko project ki honorable tontawanya nawe ozimanyi tomanyi MK project nomanyi we muntawanya bambuuza kubanga tetuli basiru president yakakasiza eggwanga nti amafuta agatambula yataddewo saako yataddeko saako siye yamenya cooperative society tetuli basiru mu katundu kaffe nze nga bwe ndaba tukuleetera abantu abagundiivu nga baddamu ebibuuzo ku nsonga ezisiibwa bannayuganda Amawulire g'ebyemizannyo mu mawulire gaffe agacya basafama gakutuusibwako modernity amajaani agalimu eddekende omuli agakisubi tangawizi ne vanilla wanywedde kacayi ka modernity akawomu gasange mu maduuka ne supermarketi zonna modernity your best choice ng'amasaza aga Buganda geetegekera empaka ez'amasaza z'omwaka guno ez'omupiira ogw'ebigere ttiimu y'essaza Ssese erangiridde yaliko omuzannyi wa ttiimu y'eggwanga Uganda Cranes Abubeka Tabula ng'omutendesi omujjo ogwa Ssese Abubeka Tabula azze mu bigere bya Edirisa Walusimbi eyabatendeka omwaka oguwedde era Ssese yakoma ku kibinja teyasukkawo Abubeka Tabula omu ku mulimu guno agenda kumyukibwa Kagugube George omuyoko w'okubiri ye Waswa Godfrey ate ng'omutendesi w'abakwasi ba goolo ye Zimula Mike Ssese eri mu kibinja kya n'essaza kya Gwe Bulemeezi Busiro Busujju ne Bugerere mu mbeera y'emu ttiimu y'amawokota ekakasizza olukiiko lugenda okuddukanya ttiimu eno mu mpaka z'omwaka guno nga ssentebe ye Kavuma Ronald Segirinya ng'amyukibwa Dr. Sekandi Joseph n'ekiyingi Swaibu ng'owebyekikugu ttiimu manager ye Honorable Susan Nakawuki owamawulire ye Ssebuliba Julius omuwanika ye Kansala Busuulwa John omuwandiisi yahimbisibwa Innocent n'abalala mawokota mu mpaka zino eri mu kibinja A ne Butambala Gomba Kabula Bwekula ne Kooki amawulire okuva ebweru w'eggwanga gakutuusibwako amabaati amawangaazi aga Doomsday Iron Sheet agalabisa obulungi ebizimbe ebya buli kika kwe gateereddwa gakolebwa Uganda Bati yali omufuzi wa Amerika akawandula bigambo Donald Trump bimwononekedde nate Paalamenti ya Amerika esookerwako eyitibwa House of Representatives ekitegeddeko nti Trump yali agezaako okuwamba buyinza bwe yategeka okwekalakaasa okwali ku kitebe kya gavumenti ekya Capitol Hill omwaka oguwedde Amerika yagwamu esasage ng'ennaku z'omwezi mukaaga omwezi ogwa January omwaka oguwedde abeekalakaasi bwe baazinda ekitebe kya gavumenti ku Capitol Hill ne beekalakaasa nga bakutte ebipande ku lunaku lwennyini Paalamenti lwe yali etudde okukakasa obuwanguzi obwa munna DP Joe Biden obujulizi obwaleeteddwa akakiiko ka Paalamenti ke yassaawo okunoonyereza ku byaliwo ku lunaku olwo bulaze nti abeekalakaasi bano Trump yennyini yabaduumira bagende bawakanya obuwanguzi bwa Biden obujulizi obuleeteddwa yaliko ssaabawuliriza wa gavumenti ya Amerika Bill Barr ate bwongeddwa omunnyo mu bbwa
ngono alese n'obutambi obwakwatibwa okuva ku bantu ab'enjawulo mu mwaka omulambo ogw'okunoonyereza nga muno mwe muli naaka Ivanka Trump muwala wa Donald Trump nga naye kennyini awakanya ebyogerwa kitaawe Trump nti bamunyagako obuwanguzi bwe. Agavuda mkunoonyereza wano ku chapa safama gagano. Mu mawulire ag'empona, ssettendekero w'amaanyi mu Amerika yozayozezza kkapa olw'obumalirivu bwe yayolesezza n'emalako emisomo ng'ateyosezzaamu yadde olunaku olumu bwe luti. University of Texas mu kibuga Austin eky'Amerika yatikidde abayizi ababadde basomera ku mitimbagano nga mbano mwe muli ne mwana muwala Francesca Bobadia ng'omwana ono ye nannyini kkapa eyitibwa Cookie. Amawulire gategeezezza nti Francesca Bobadia buli lwabadde agenda mu kibiina okusoma ng'ayita ne kkapa ye eyo, tewali lunaku n'olumulu yali agenze okusoma nga kkapa temuli ku lusegere nga ne ku matikira kkapa eyo yabaddewo nga emoga. Mu mbeera eyo okusiima kkapa eno, University of Texas yagitungisiriza yakambala akasaamusaamu ke yeesibye mu kiwato n'akalala mu bulago wammagwe omukono nayo neeguwulira obuwoomi. Bannaffe, amawulire ag'essaawa eno kangamalirize mbufunze. Ebugu muli yeyongedde mbantu ba Ssaabasajja Kabaka musaza Bulemeezi nga beteekerateekera okwaniriza Ssemunywa eyasiimye okulabikako eri Obuganda musaza lino olunaku lw'enkya ng'aggulawo emipiira egy'ebika by'Abaganda egy'omwaka guno. Bannaffe, amawulire ag'essaawa eno bwe gatyo bwe gagenze. Sigala naffe ku CBS FM ey'obujjajja. Nze Joshua Musaasizi Nsubuga, agunde gundu omuterega.